Ennyumba y'abalabirizi b'ekkanisa ya Uganda etudde ku lutikko ya St. Stephen's Cathedral naluwerere mu bulabirizi bwa East Busoga olwaleero ng'eno gibasinzidde ne balonda Venerable Canon Moses Banja nga ye mulabirizi ow'omukaaga mu bulabirizi bw'e Namirembe. Olwaleero abiri mu mwezi gwa November 2023 yalonze Venerable Canon Moses Banja okuba omulabirizi we Namirembe diocese owe mukaga nayenga ye wokutano mu balabirizi abe Namirembe abadugavu agenda kutukuzibwa n'okutuuzibwa ku ntebe ng'ennaku z'omwezi 10 December mwaka guno ku lutikko ya St. Paul's Cathedral Namirembe. Venerable Canon Moses Banja azalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwe 10 1994 ennakabugobira mu ssaza lya Busiro mu disitulikiti wa Kiso. Yakkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi we ng'ennaku z'omwezi 3 December 1989. Yatuuzibwa mu 1996 n'afuuka kabona mu 1998. Venerable Canon Moses Banja mufumbo ne Reverend Canon Professor Olivia Nasaka Banja era Katonda bwadde omukisa n'abaana aboyera ddala basatu. Canon Banja wetwogerera kati abadde akolanga archdeacon weruzira archdeaconale nga ruzira archdeaconale eri mu Namirembe diocese. Venerable Canon Moses Banja ina digule yokubiri mu byobwa Katonda okuva mu University ya Makerere ne digule yokubiri mu byenjigiriza okuva mu University yemwe ya Makerere. Mu kiseera kino ye sabadinko ni obudyanko ni bweruzira mu bulabirizi we Namirembe. Venerable Canon Moses Banja yagenda okudda mu bigere byomulabirizi we Namirembe kati aliko The Right Reverend Wilberforce Kyolwalira agenda okumula mu December omwaka guno oluvannyuma lw'okutuuka ku myaka gye egyesalira. Tumwagaliza emikisa Katonda amusobeseze okukola omulimu Katonda gwamuyitidde. Yogayoga Venerable Canon Moses Banja okutuuka ku kkula lino. Kiyingi Moses, Deuta TV amasukulu.